Yes, PROJOURN Media, ngaba nupu baina entekateka, eyo kuaniriza omukulembeze Bobi Wine wali kuchisawe entebe, ngatuse okomawo ate chadachi, era polisi ngabulijo, erabude bana Uganda, abaneta ntala, ate mwatu ogenda, kuchisawe echo okubanga bamwaniriza. Mumbere yo, abanupu babade baino lukwe, debatandiso panga, nti bafune abantu ab'enjawulo babateke mu mabasa abagala bonna babayuwe ku kisaawe entebe omukulu ng'akomawo bamwanirize mu bitiibwa eby'enjawulo bakezeko okola kuno tebakiise kiri ekya 1 million match kyebaali ba planning zeruli naye nga kino just for the love of their president babenga ate bamwaniriza bulungi nnyo wali ku kisaawe entebe naye polisi yavuddeyo ne balabula ne gamba nti bo bamanyi ekintu kimu sorry omukulu Kyagulanyi ye buli wabayise mbu wabeerawo obuvuyo buyitirivu era abagenda kusanyalaza emirimu gy'abantu mu kibuga so mu mbeera eyo ne balabula abantu abaagala okola ebikujjuko ebyo ebyokwaniriza omukulembeze waabwe ne bagamba temugeza ensonga eyo waba atuuse okomawo mumuleke amale otuuka bulungi ewuwe olwo musisinkane oba ku kitebe samoya naye nga si mu kibuga nakutaataganya mirimu gy'abantu bino byo poliisi siba ebyogera naye bannayuganda tobajjaako rayiti yaabwe kulaga ngeri gye baba bagalamu muntu waabwe tuwe endowooza yo ku PROJOURN Media.